Gonchunya chunya Your love is pulling me. Yeah. Yeah. Look at you, all in every talina. Onirira obalino nina Ojo nsale ko olabebe nkola Yeah, neoba wala Kamo koma kaulira Ochikono tyanaya Baby daba njagala ebisobe ntunuliza Nayoni maya When I got the feeling I want some healing. When I got the feeling I want some healing. Omukwano gwo gunchunya chunya Sika sika Omukwano gwo gunchunya chunya Love you sika sika Cause girl you on my mind. On my mind. Girl you on my mind. Tontanga nenga Nzagala nkwambale ngengato buli jendaga nga sirinya mu bisoto Era nkusune ngendongo Nze nawe tufuuke balongo Nsuubiza buli mbeera gye tuyitamu oliba mugumu Yeah, nange nkusuubize nsuubize Kati kugamba baby gwogaana Tomanyi nze byokola onkabya Kati kugamba baby zonkabya Tomanyi nti byokola abaana Kati kugamba baby zogaana Omutima gumpaze ngutereke Abakusiya mbatabukire Cause girl you on my mind. On my mind. Girl you on my mind. Tontanga nenga Omukwano gwo gunchunya chunya Love you sika sika Omukwano gwo gunchunya chunya Love you sika sika Yeah, would you be my lover? My lover, cause in me there you city love temba Kati ebwe, asokera semba Yeah, sesizanya katemba Let me be your love controller Shola banga be Nigeria girl You are welcome to my love area What you need is a value, not sonny. Girl, wine for me, like you really Baby, sing for me, yeah Do the original Girl, wine Gwa aleni sikini wa mweyembo ya musime ya aleni sikini Ageze ko bugezo kunkwa okola ko bwa Ajo kukuba Aya Mama Emboya aleni sikini Temugeza ko tegeza mugwa sikini okumanyira nti owaleza panchi simanyi okuba panchi simanyi okola ki nja kusumula aleni sikini amanya gonanga yiwe mubuza bajjo abantu bwembabulirako bisobya bitonotono bakola tibana Uganda muri basiru mwagana tuwekate olongamba funye kumukaso mwanjo oli musibo ndenga abamugezi kasitogana okwekatane banno kasitogana okulabanga banno otakadde okulivinga ne banno balina okulivinga gwono yagala olivinga mu bulamu obulungi wekka ogwomulugube mukola gwaki omuntu nabeera nayagala biliyoni 10 naye nga biliyoni 10 talina kyaziryamu akamere kaya tekawera na kiro nemmere kabe juice waliwo anywa juice kwayagala nanywa kiro akatalekeka bannanga abantu mwevume mu mitima mulekerawo fitina bannamu ebitajja ebyembwa mulekera kubeera bafala mulekerawo kubeera bafala kulowooza nti ensima mwagisookako ensisima mwagisookako ensi tujja kugirekawo ate n'abanajja bajja kwagala bakole n'ebitusiikako naye tebajja kugimalawo mulekerawo okumanyira bannamu
Bitalo omukulu Honorable essaawa zino nga z'empewo ezikunta omugenzi Kato Lubwama Paul bw'atyo asobodde okuba ng'ate ava mu bulamu bw'ensi eno. Kato Lubwama yaliko MP oba Member of Parliament eri abantu b'omu bitundu by'e Lubaga. Bw'atyo asobodde okuba ng'ate olunaku olwaleero ava mu bulamu bw'ensi eno. Kato Lubwama ono abadde akola ebintu bingi nga munnakatemba era ng'omukulembeze ebisanyusa Bannayuganda oboolyawo obbawa akaseko n'essanyu okulaba nti batambuza obulamu mu ngeri ey'essanyu n'okusanyuka. Kato Lubwama nga munnakatemba omulimu agukoze era atendese bangi wano e Uganda abalabidde ku ye okulaba nti babaako we batuuka ddala mu kitone eky'okuzannya firimu n'okukola katemba ku stage oba kiyite stage play. Bangi basobodde obba ng'ate atendeka. Olunaku olwaleero avudde mu bulamu bw'ensi eno Kato Lubwama. Tugenda musubwa nnyo olw'ebyo by'azze akola ng'omuntu, obwagazi bw'alina eri abantu be. Kato Lubwama ono yalwalako kemabega, tujjukira bulungi, ne bamutwala ebweru mu operation era ne bamuoperatinga n'asobola okuba ng'akomawo ng'ali bulungi, wabula olunaku olwaleero tasobodde ddutonda. Akadde kano akyali mu ddwaliro mochare. So olunaku olw'enkya tujja kuba tunoonyeza nate tufune ebisingawo ku bino ebiriwo kati. Tuli mu lumbe okungubagira omukulu ono, naye nga kyenyinza okubagamba Bannayuganda nti Uganda efiiriddwako abantu ab'amaanyi be tugenda okuba ng'ate tujjukira n'okuba nga kijja kuba kizibu nnyo abantu bano okubeerabira ebbanga lyonna. Kato Lubwama y'omu ku abo bannakatemba bali prominent be tugenda okusubwa ennyo nga gyenkomeza ennyo. Bwe yayingira Parliament era byakyukamu, yateekawo embeera nga munnabyabufuzi okwasa n'okubeera nti munnakatemba bwe yagamba abantu be nange kandye guno omulundi. Sseŋŋombo yakola nnyo n'okuba nti yayingira Parliament kulya kye yakola obulungi era n'aweereza n'asobola obba ng'alya. Teyaweereza bulungi abantu be, ekyamutwala mu Parliament ekikola yakituukiriza nti yagiyingira n'asobola okubaako akantu kaalya ng'omuntu. Abaddewo ng'alivinga ng'omuntu wa bulijjo, wabulira ng'alinamu kasente ke. Kaalya ye oba talenti ye ey'obwakatemba bwe yayingira Parliament yagireka mabega, yatambula nayo era bwe yava mu Parliament yasigala akyatambula n'ekyo ekintu kye eky'okubeera nti akola katemba. Era bwe yava mu Parliament yagenda mu maaso okuba nti ate atwala ekintu kye mu maaso nga bw'abadde akikola eky'okuzanya katemba. Tugenda kusubwa nnyo omuntu Emmunye bw'eti eya Kato Lubwama. Abadde akola ebintu bingi ng'ayogera eri abayimbi ng'oluusi avuma, wabula takikoze nga bya ddala, abadde ng'akikola kuteekawo mbeera, tabadde nti akikola akimiininga. Yali atiwe bw'atyo bw'abadde akola ekintu kye, ng'asobola okukola vidiyo ng'avuma, ng'asobola okukola vidiyo ng'ali mu interviews ng'avvoola, wabula aba takikola nti aba akikakasa. Oyo yali atiwe oba yabadde atiwe Kato Lubwama, nga bw'atyo bw'atambuza ekintu kye era nga bangi bakyagalirayo, wabula tugenda mumusubwa nnyo Munnayuganda omukulu oyo
Kato Lubwama Apo. Uganda yonna enywereddwa nnyo okuba nti efiiriddwako omukulu alinga bw'ati. Ne baatendese bwe yatendeka bangi, era tujja biraba wiiki eno yonna okutuuka olunaku olwo lunaasembayo lw'anaaziikibwa. Bangi bajja okuvaayo, abamu be yatendeka n'okuba nti banyolwa, era mujja balaba nti bangi bazze atendeka, bangi bayingiza katemba, bangi bayingiza film industry, bangi batadde ku stage okuzanya stage play oba okola stage plays, bangi n'abayimbi bangi abayise wansi we. Kato Lubwama ono musajja muyimbi, bye bayimbanga edda mujjukira Biddugu ebiseera ebyo. Ye Kato Lubwama ono gwe twogerako kati, omugenzi, musajja muyimbi, munakatemba, munnabyabufuzi. Ye Kato Lubwama gwe twogerako. N'olwekyo kyenyinza okugamba oba okwogera, omwoyo gwe Omukama agulamuze ekisa. Kyenyinza obbagamba Bannayuganda.